Era tuli mwagazi marungi. Bane bavubu kabele ngudwa sako kulungwe simia mchibuga Kampala. Abegacha mchibini cha Seven Hills. Mwurokura bandamu li batu uzizoro alero. Baraza utemi mativu engiri ya wakuru mchungi cha KCCA. Atoe kwa kukwale misa teko mwra kinjabala wika ngabade kumpi. Baji wangu de. Mamalaya, tebati yetu undasa weno tuwa kiliza. Mama kisaka tukute mkono. E misi mwaji tute mwe, atute misomo tusomye batu somye seze ngeri wa kwe kolina. Anaya galu pesa imu kwa malaya. Anaya galu pesa yoyo ya tule meso okutuwa okutula angirira. Okutula angirira. Kena jie mami kawatu kwa le mama misa kwa tuganyo okutula angirira. Netu kusa mama, katu mwanye. Kicho kama mwanye. Mama angatu mwanye. Tunaonye saka tukumu semyala. Tukoso kwa malaya. Tukoyo kwa malaya. Mako ya kata Bola la wakabuko, babashiri, bakomanda mletoni, na wama inovuzu, wana abantu bafugika, atenga abantu bakulu. Boba solo bafuga. Tula kumide kusubi, epangali yona. Yomesika bala solo kumide. Kati wala abantu usekulie ungeje. Kasoba nuna kuno. Kasoba ya kere, kama atengwa minister. Akwasa ganya Kampala. No gama tino tebaba wa. Atenga abantu wade. Olukungu lwa tade kuminisa wa Kampala, hajati misa kabana guba gama anti, yetandike chibina chino. Ura tebe unyo kwechuza mchitinge mbazi na ya galo kubale misa. Ekikolwa ekirabikira ku bakyala okuzaala omwana n'ayagala okumulya endwadde ya makiro kubanga bali mu Kampala nga bali ku bubbi President bakumanyidde okubba nga bakulaga nti Kampala erimu esasagge ababbi bali mu kibuga abaana beekalakasa e Kampala olw'okuba Seven Hills yajja okumalawo embeera eyo mu kibuga abayaaya bonatu abakunga bali mu mulimu balaba tebalina we bagenda kugambira nti ensasagge eri mu kibuga obawa ebisawo bye babamanyiza okubawa Nabaku gamba mututuwala mu ghetto kuchusa abantu ba ghetto kakati tobola isawa ya lero bali mukukuba Seven Hills abasinga betogeddeko nabo bagamba nti bali babbi bakondo baneko ya janga bamanyidwa nga bamalaya wabalanga mza jino Seven Hills ajiba jamu orokuwa wecho kukola nekwata bamalaya bananga bamwera we bali wano wetuli Mu biseera bya campaign tetujja genda nga tugoberera buli munnabyabufuzi bannabyabufuzi bangi bajja nga beenoonyeza byabwe ne batukozesa bageto yuti bangi baafa ne babaziika bageto yuti bangi bamenyeka amagulu ne tunoonya engeri gye tuyinza okwekwatakwatamu bageto yuti bamalaaya bapini kwabu tulabe ekyo kye tusobola okukola mu kibuga ekisobola otuyamba kiyambe abantu baffe kiyambe n'eggwanga Seven Hills kibiina ekyatani kokulongoosa kibuga mu mwaka gwa 2021 mu mbeera bwa nakyewa okutuusa olwaleero basaba ekitongole ekibawa omulimu guno mu butongole Seven Hills tuli bantu ba vulnerable oba abantu abali ku street nga tuli idol tewali kye tukola tuli ba ghetto youth ya Seven Hills ba ghetto youth mu program yaliwe ya kalulu ya mili mugumu metwala abavubuka nga bafanya ku nguudo ebyobufuzi bye batategeera n'abantu bannakigwanyizi abajja okukozesa abavubuka abakozesa ebyayo bye baagala ne tukigaana okusinga ku bakulu mu kibiina kino kiina bammemba 15 mu ggombolo 5 wabula nga ssenkulu w'ekibuga Tukole yali yabawa abantu 15 abasasulwa kwa abakulanga 15 bakyakwera bwereere nga balinde enteekateeka empya mbafunidde kontrakiti akulya bano ng'ategerekesenga commandment yatuwadde ensonga lwaki babadde n'enkizo ku balala okutula kontrakiti eno okusinziira eggwanga bwe lyali liri in terms of insecurity kati twasooka ne tukwata ku buli muntu gwe twali tumanyi oba gwe twali tulowooza eyeenyigira mu insecurity ekyo ekya security ne tukizzaawo kye twaddako ekibuga okumala emyaka abiri kibadde kirongoosebwa
na ye chiri kuri kodi buli muntu mujulize ndo okuba seven hiruru yajja kiraba no mwana omuto ne muziba kiraba nte chibuga chichuse emyala okwera okuchirima okuchikomoro bulungi ne chibere chibuge chegombesa buli investor buli mulambuzi ajjawana sabbiti ewedde abasako ebadde bakola mulimu gune mabega yonna bavyo ne bekalakasa nga balaga otemativu olw'okuba ba seven hills contract wabula road mayor n'ategeeza ng'ebire biyimiriziddwa tugezaako okunoonya ku minisita wa Kampala Hajjat Mesa Kabanda wabula kaweefube waffe agudde butaka olw'okubeera mu kabineeti olwaleero mu kibi jamindu kyabasinga yawadde okula Delta TV amasokolomu munange nfukamidde mama munange nfukamidde kwanongosako ne wuwo mukadde ne bano okubira kicho twaga za ati okurasata mukaga weka sose okutuwa yo mukisa okwaga yo manya waliyo kupaka rakako yuti